Sibulijjo wensula naye ndaba tetuli safe. Tuli safe. Tuli safe. Tewali ttabu yonna yonna. Kutobaako kyotya. Okitegedde? Eh, nowuli baba Anet banange kyokka sagala nsange wano. Sagala amanye nti mbadde wano. Ah, no, omulaga nti just tewali kibadde. Ngenda muganze mbadde Eh, eh, gwe Kashani. Sooka ojje wano. Yanguwa okerebera biki? Eh, oli mulwadde ki ky'otegeeza? Jangu osembere wano. Oli mulwadde? Jjajja ndi mulwadde. Nandi mulwadde. Tunula eno ndabe. Eyo sitayiro gy'obadde oyagala ebadde ekutwala mugonde mu saaluuni. Yeeyo gye bakukyusizza. Yangu wano tutere tuve wano oba edda nkulindidde wano nze. Mwami Lwemba, sooka ombuulire obadde okola ki ne muganda wange? Obadde okola ki ne sisita wange wano mu mmotoka? Gwe mmwe temulaba nti omwana mulwadde? Omwana oyo mulwadde bya ddala naye kifo ky'omutwala mu ddwaliro aŋŋemula ali wano eno bw'atyo bw'atyo. Houseplant sooka oleke. Kuva ddi nga gwatwala baganda bange mu ddwaliro oba nga gwe alina okutwala obwo obuvunaanyizibwa? Twateesa tutya taata? Kuva ddi nga baba balina obwetaavu babutuusa gy'oli? Twateesa bulungi naawe. Ne nkugamba famire yange bw'eba erina obwetaavu bwonna bwe yeetaaga okuva gy'oli, balina kusooka kujja ne kuntuukirira ne baŋŋamba obwetaavu bwabwe bwonna nze ne nja ne mbukutuusaako. Kati kuva ddi bo nga basobola okubukutuusaako? Mbadde wano anti nga ndi mu kulinda ngenza olaba akaana nga kayitawo awo ngenza okulaba nga kalina kanwa ono kugunne nkayita nti gwe Sharon sooka ojje. Kagenze okujja nkabuuze kiki, simanyi kalwadde kalwadde nnyo kagamba kiki. Kale nkabuuzza nga bwe oyinza obuuza omuntu nga bwe nkulindako naye nga tewabadde nnyo kiri awo. Mwami Lwemba, tonkanga. Katonda wange. Kiki jjajja? Omwana ogamba teyasobola. What? Omwana yasobola. Jjajja gw'obijjawo. Simulabye. Myaka gino oyinza obutamanya muntu asobye. Gwe kano bituufu mbu wasoba? Wabula baaba nze simanyi jjajja gy'abijje. Naawe okimanyi bulungi musujja gwe gunnuma. Kati ogamba nno jjajja asobola okwogera ebintu ebitaliyo ng'ate omulaba muntu mukulu. Jjajja musawo. Jjajja oli musawo? Baba tewaliyo mu ddwaliro nga bagamba omusujja gwe gunnuma ne baba Anet akimanyi musujja. Jjajja, bituufu okakasizza nti omwana oyo ddala yasoba? Omwana yasoba. Yasoba. Nkubuulira mazima. Omwana ali lubuto tombuuza kirala oyagale kugaana omwana ali lubuto. Tondoolesa kye nyinza kulowooza. Tontyemula mutima. Yanguwa gwe gira ojje yanguwe tugende. Nze nkulindidde wano. Nkugambye mbadde nkulinda bulinzi wano yanguwe tuve wano. Ne mulaala efudde sikyagenze. Kangende mu nnyumba nkole ebirala ate. Kale bw'oba nno togenda nze ndeetera kaadi yange ngireseeyo awo. Leeta kaadi yange nze ndabe bwe nvaano. Kale nkulinze nno naye yanguwa bambi. Kyonna kye kiri ngenda bireeta tofaayo. Kale yanguwa kuba njagala kuvaane. Okakasizza jjajja omwana oyo ali lubuto? Omwana ali lubuto. Olwo olubuto lwennyini. Gweka. Okola ki? Jjajja ne baba Aida bampise. Oh. Oh. Tufudde. Omwana ali lubuto. Kiki? Lubuto lwennyini. Jjajja, mwana kyali olubuto. Obijja. Monna mmwe wuuyo. Ate mbijjawa? Nze akubuulira. Myaka gye nnina mingi. Mwana ali lubuto. Lubuto. Jjajja, ekituufu kyoyogedde, oyo mwana ali lubuto. Kituufu? Kituufu. Mbadde mukimanyi? Tubadde tukimanyi. Ne tukikwekera ebbanga lyonna, kyova tuba tugamba simanyi alina malaria, typhoid, nga ne byetukulimba bituuse ekiseera nga Mupalapalanya, mupalapalanya. Naye ne wetumubuuza, ne tumukemekkereza, ne tumugamba atubuulire amazima, ani nnyini lubuto? Tamwogera? Abutikabutika matama nga bw'omalabi. Buli kadde omubuuza n'omugamba kino kiri, teri kyawulira, teri kyategeera. Wabula akanya kutunuulira, n'atandika kugamba kimu, nze ndi bwe nti, ate mpulira bubi nnyo, obulumi bunzita. Byaddamu byayogera. Kyokka ekisinga okuba ekyembi, olubuto lwagenze kuvaamu. Wangi? Olubuto lwavuddemu. Olubuto lwavuddemu nnyabo? Nnyabo olubuto lwavuddemu? Olubuto lwavuddemu jjajja. Kyokka oyo gwennyini gw'olaba, kati atandise kuyunja gye mbeerako, mbu simanyi abasawo bamugambye mbu olubuto lwetaaga kwozebwamu. Mwayagala ssente. Mubuuze ayogere omusajja, tusobole okumugyamu ssente ezigenda omulabirira. Agaanye. Talina kyanyega, wabula ali bw'atyo bubeezi, nze simanya mpulira bubi nnyo nnyo nnyo, olubuto lunzita, baba nnyambe. Nze muyambe ssente namufunyisa. Ozisaba ani? Gamba abadde nnyini lubuto. Akuwe ssente. Bakwoze munda. Ye nnyini lubuto bali wagaana babuya nze mbuulira abadde ani? Abadde ani? Ani abadde nnyini lubuto? Ate kasobola okwogera. Ate nga lwaki kasiro? Kati kakubuulire nno. Wabula kati nange kambabuulire amazima. Nange nali simanyi nti ndi lubuto. Wabula nali awo nga mpulira omutwe gunnuma, mpulira n'omusujja, ne ngenda mu ddwaliro. Ntuuka mu ddwaliro nga ndaba omusaayi gutandise okunvaamu. Musawo n'aŋŋamba olubuto luvuddemu, naye nange nali simanyi nti ndi lubuto. Era after some time n'aŋŋamba olubuto lwange lwetaaga kwozebwamu. Wange maama. Jjajjaawo wendi. N'otoŋŋambako nti wano wannuma, wano wali bweti. Musirika. Iye maama, watandika dda okwewuluntawulunta otyo otuuka okufuna olubuto. Ye yaani oyo mukamaawo? Jjukira kati, si kwoza munda bwoza. Weetaaga okufuna ekyokulya, weetaaga okufuna ekyokunywa, bagenda kukuwa amakerenda gonna gakusasula. Kaakati ye nnyini lwo yaani ye yakitegeddeko nti luvuddemu? Bino byonna by'ogambye kunywa, kulya, yeetaaga keya, kwoza mu lubuto ebyo byonna byonna byetaaga ssente, naye zigenda kuvaawa. Okimanyi nti olubuto lwozebwa ssente? Baakugambye ssente mmeka zo? 300,000. Oh! Zigenda kuvaawo ezo 300,000. Ani azirina? Kaakati bano banno bagambe mugende mulabe nnyini musajja, nnyini lubuto anoonye ssente, kuba si kyakukwoza bwoza munda. Olina okujjanjabwa, olina okulya, olina okunywa, olina okufuna eddagala. Tebagenda kukoma kukwoza bwoza mu lubuto. Owulira nnyabo? Kwata bano mugende mulabe omusajja. Naye nze ekyokumusiba nze nda, nze ku lwange. Jjajja ng'oggyeeko ekyo, bino simanyi kulya, simanyi kunywa, simanyi byakumunaaza mu lubuto. Byonna byetaaga ssente. Kati zigenda kuva luddawa? Zijja kuva mu oyo yennyini abadde yalumufunisa. Gwe kano, yogera omusajja eyakufunisa olubuto, ffe tugende tumulumbe. Tetugenda kubeera wano nga tukubuuza nga bw'otutunuulira butunuulizi bw'otyo. Gwe olowooza ani agenda okutwala obuvunaanyizibwa bw'okulabirira olubuto ebirwadde lwadde byo by'olina? Akasajja ako keetaaga na kusiba. Keetaaga kusibira ddala. Kubanga kati olina under age. Kagenze ne kakuzanyirako ne kakuzanyirako ke katakuwa buyambi ke katakola ki buli kimu kati obuvunaanyizibwa bubuwadde ffe. Gwe nnyabo yogera, teri wano agenda kukulabirira, teri agenda Koogere. kutwala buvunaanyizibwa butali bubwe. Eh? Maama Oba yogera. wasobola okunoonyereza obubuto bwobwo, Tukwegayirira. kati ke kaseera oyogere n'omusajja eyabukufunisa. Amwogere amwogere Oba togenda jiko tekasobola kwogera. Nze sigenda kutwala buvunaanyizibwa butali bwange. Sigenda Nze nja kukwata kukayisaamu kabugu empewo kaba tekasobola kwogera. Tubuulire ani yakufunyisa olubuto, oba tosobola kwogera, kwatamu buli kintu ky'omanyi Nze jjajja ŋŋenda kukubira kazzukuluko kano oba Yangu, kasigala okitemu. Eh. Aba mutawaana ki anti mbadde mpulira amaloboozi gasituse mutawaana ki? House plant. Oyo. Kiki? Ako kalaba. Ebbanga lyonna lyonna kabadde lubuto. Naye nga tukabuuza mu mbuuza ey'ekintu kikulu ng'aganye otubuulira ani nyina lubuto. Mubuuzizza nga wensobola aganye. N'ono mukulu wange amubuuzizza tatunyega wabula abutika bubutisi matama nga bw'omulaba. Kalinga akatalina mumwa. Kyokka kati olubuto lwagenze ne luvaamu. Olubuto mu kuvaamu tumubuuza ani nannyini lubuto. Atubuulire wakikola nannyini lubuto atwale ku buvunaanyizibwa bwe ng'eyali yalumuteekamu. Naye tayogera ne w'omunyega kigambo ki kati ate avudde eri ng'ate gyembuka n'olwokuba ava mu ddwaliro simanya munnange nze gwe mulaba obuluba nga bye lwavuddemu naye lwetaaga kwoza. Era ayagala akwate obuvunaanyizibwa era abutikke nze oba abutikke ffe tulabirire n'olubuto olwo okulwozaamu. Naye nga lwaki batagamba bbaawe? Lwaki tagamba omusajja yalumufunyisa? Kyagamba mwana muto nti bakwata mukwate. Naye aganye otubuulira. Ne w'okola ki byonna nana tubyogedde ebirungi biweddeyo aganye. Kati ne jjajja wuuno abitegedde amubuuzizza aganye omunyiga ekigambo n'ekimu. Nyabo onooyogera nannyini lubuto oba toyogera? Simanya nze nange nabizuulira mu ddwaliro. Yabizuulira mu ddwaliro omuntu omukulu. Onooyogera nannyini lubuto oba toyogere? Ye lwaki tosobola kwogera? Tolina mumwa? Nyabo, bw'oba togenda kwogera, eh? Ogenda kukutukira wano. Oba si ekyo. Nze ŋŋenda Kwatamu buli kintu kayisaamu. ky'owulira nti Osobola kikyo. okwogera oba toyogera? Ofulume amaka gano. Kwatamu ekyo sigenda kukulabirira, nkulabire nteekako n'obuvunaanyizibwa bw'ezo embuto zammwe ze muwakankula. Nyabo onooyogera nannyini lubuto oba togenda mwogera? Nze obusungu bwe nnyina ssaawa zino nengeza nenkagwako bwe nti ako akasajja. Mutuufu nnyinza okakwata amatayi nenkasotasota nenkayisaamu empi. Gwe tewebalirira myaka gyo. Obwo obuvunaanyizibwa bwonna bwali badde bwako. Lwaki kabututikka? Naye gwe tunula emyaka egyo. Oli mulwadde. Omuntu eyandibadde ku ssomero ng'asoma atandise kwekankula mbuto. Kati olwo ekifaananyi ki ky'olaga baana Gwe banno? kano onoosobola Ab'emyaka gyo okwogera nabo bawakankula embuto nga Yogera. ggwe. oba togenda kwogera? Ah, nedda. Ffe twagala akakasajja ako tugende tukakwate tukasibe at least kabeere nga katekinga that obwo Bategenda obuvunaanyizibwa. okutegeera nti abaana b'abandi abato tebabazannyirako bwe batyo. Nedda, tusooke tukkakkanemu. Onooyogera nannyini lubuto oba toomwogere? Kubanga akasajja keetaaga okukwata ne kasibibwa. Ekisooka olina under age. Onooyogera oba toomwogere? Nedda. Ah, mulamu, mbadde nze ngamba bwe nti. Ah, mpuliddemu nti beetaaga ssente. Mulamu beetaaga ssente Ssente. ze tutalina budde buno zigenda kuva waka. Aganye okwogera nannyinirwo ye yalibadde atwala obwo obuvunaanyizibwa bwonna bwonna. Ssente mmeka? Baagala 300,000 simanyi mbu kuno kulya simanyi miini kwoza mu lubuto simanyi kukola biki byonna byonna nebiba nga bimalayo 300,000 ze tutalina budde buno. Ah, ah. Ekyo eky'essente tukireke. Ngenda Mulamu bwe ate nzi. tutya? Essente ka mufunule ssente ezo nzimuwe nzibawe mugende n'ekyo mukikole. Nyabo, newankubadde bagenda kuwa ssente. Otuyambye ebbanga Naye togenda kubeera tetugenda kubeera bwe tutyo. Olwokuba bakuwa ssente bubi nyabo, olina otubuulira wala nnyini lubuto. Kubanga ne zino ssente si zizo za buvunaanyizibwa bw'abaka bwaffe. Ne jjajja wuuyo yeetaaga ssente zigenda omutwala mu ddwaliro. Obuvunaanyizibwa ne Kati tuba nga tugenda kukwata nannyini lubuto migugu egyo yakola ebiri. kiyabutwala. Yogera nannyini lubuto atwale obuvunaanyizibwa bwe. Tofaayo egyo emigugu. Gwe kano ngenda kukusotta Tofaayo. bw'oba tosobola kwogera nannyini Nedda, lubuto. tofaayo obuzibu nabwewo nabwewo obulala. Mulamu ozze otuyamba mu buli mbeera. Nti obuzibu nabwewo tofaayo. Anti ekyokubwewa mulamu tetugaanye. Leka this time tulumbe nanyi atugambe nannyini lubuto ye mwennyini yaba atwala obwo obuvunaanyizibwa. Nyabo, twala nti ssente bazi bagenda zikuwa. Tofaayo. Naye togenda tutwalako wadde 100 n'ekyo. Kekaseera ofiire wano mu nnyumba Baagala mitwalo asatu, ze tutalina budde buno. Tugiziike kale tumanye nti wagala okwogera nnyini lubuto ofe n'ebyo ebintu byo by'olina mu lubuto lwo. Teri agenda bikwozaamu nga tonnaba kwogera nannyini lubuto. Teri agenda kukutwala mu ddwaliro. Onooyogera toyogere. Ogenda kubutuka amatama bw'otyo oba? Tofaayo. Lwaki sikakwata Yogera. tuleka nitukakwatako Lwaki baku- Mulamu, ati kati kaganye okwogera nannyini lubuto. Obuzibu si bwa ssente. Twagala ssente naye kati nze Kanzimuwe, tofaayo, kanzibawe. Alina obumanyi. Kanzibawe, mulamu. Kantu gwe kakasajja ako keetaaga nakusiba gweolaba nga muli wabadde weetuuse. Tofaayo. Mulamu, mulamu. You are under age kati olwaki Mulamu kakkana. Tebaagala 300,000, gino 2, 4, 6, 8, lino 10, 15, gano 20, 25, 30. Si gye gino 300,000 gye baagala? Zebaagala mulamu. Kanzimuwe ekyo nakyo tukole ki? Akanziweerye. Kakanzimukwase. Mulamu leeta ate kati Kakanzimuwe ye kennyini. Gwe Si ze nnyabo. 300,000 ge baadde baagala. Ekyokuwa 300,000 tekijja buvunaanyizibwa. Tekijjawo kyenkubuuzizza. Back to you. Ozeba nti bazikuwadde. Tubuulire. Bw'oba toyogedde mazima mukyalo ogenda kukutukira wano mu nnyumba nga togifulumye. Ye lwaki sizikajja nako? Ssente ezitereke. Lwaki sizikajjaako? Nnyabo, Nga tekatukulidde nannyini tuba lubuto. tebakugambye bagenda kulwoza. Ku luno ogenda kufa ng'olaba. Bw'oba tonaba kwogera nannyini lubuto, Nze ne kasemberere ngenda kabayisizaamu onooyogera toyogera. Yogera eyakufunyisa olubuto lw'obadde olina mu kintu ekyo. Nyabo onooyogera oba toyogere nannyini lubuto? Tomukuba. Ate sikuba wala asibye amatama oyinza ogamba guno Agenda kufa, ogenda talina. kufiira wano mu nnyumba nga tofulumye bigambo. Tugenda kusottasotta ggwe. Sharon, Yogera. Sharon. N'ekyo gyange zisobola omuyamba akadde kano. Tojja gifuluma nga tomwogedde nnyabula ennyaanya. Bwe kaba tekasobola kwogera nze leka nzikajjeko. Mulamu. Lwaki tosobola kwogera? Olina Tosobola n'akadde embaaka Neewa. ojja mwogera Mulamu. Onoomwogera tomwogere. Nati bagenda Mulamu nedda kulwoza. kife tetwagala twagala Mwete. tatubule nannyini lubuto Tebagenda yaani. kulwozaamu nga tonnaba Tebagenda kwogera. kulwozaamu nga tatubuulidde Sharon. nannyini Ogenda kufiira muno mu nnyumba kati. Oba omwogera mwogere oba tosobola mwogera nze ngenda kusotta. Mwogere. Mbabuulire. Babuulire. Eh, mama ofuna na pini code osobola okwogera. Sooka olindeko. Tetukubuuza kyokka ffe tetutegeera bakubuuza. Kati mulamu gw'olina okubuuza amale okukubuulira kuba azifu nti giwali ofunira yaliyo. eh? Babuulire. Omala mubuuza. Kakasa mbagambe. Babuulire. Kazoba kanyamuhanga. Kati olubuto lwali lwali Lwani? Olubuto lwali lwa Ngaywa. Tosobola kwogera. Ati tosobola kwogera. Tosobola kwogera. Olubuto lwali lwa What? Ye. Kati kale Eric, njagala ogambye ki? Kiki? kituufu Olubuto lwali mumuleke olubuto lwali lwange. Kati kale munkube nga mbadde mugamba okunnumba nkwate ontwale mu kkomero nsibe ng'abadde nze atakulabirira wano mu maka ng'abatabadde muno mu maka nga kati munkwate munsibe munkole kyonna. Olubuto lwali lwange bituufu nga bw'ayogedde. Ninze ekkomera lyange. Tufute. Naye baana bange olabye bwenkoki yetukuziira mukirabanga kirungi si kintu nga kinene nnyo. Tumukolere ki? Tumusibe? Tumusibe. Kuba mwami Lwemba tasobola kukola kintu bwekifaanagana bwe kityo ne tumuleka kuno ng'agenda ayina ayina. Kifaananyi ki kyalaga eri abasajja abalala? Era nabo era bajja kugamba nti ye mwami Lwemba nga yakola kino ne batamusiba. Nabo basigale nga bakikola. Bonoone abaana ba bannaabwe. Ye yeetaaga kusiba. Kati tunaamusiba. Ani agenda otulabirira? Ebbanga lino lyonna lyonna omusajja byonna byakoze. Tukwate kubale tumusibe kyokka kyetuba tumusasulamu okutulabirira ebbanga lino lyonna. Kati jjajja wuuyo bwe tunaamukwata ne tumusiba, jjajja ne tufuna ssente zigenda omulabirira. Ye ffe ani agenda otulabirira ffenna nga bwe tuli? Kuba sikola, nandigambye nti nkola kale ngenda kufuna ssente mwena mwena mbalabirire, naye sikola. Ye kifaananyi kye mugenda okulaga ng'omwami wange ali mu kkomera nga ffe tutudde ewaka wano mu maka ge, oba nga namwe muli mu kyalo nga ffe tweyagala naye ng'omwami wange ali mu kkomera. Kyogamba kyekisinga obulungi kyemulina kyemwagala okukola. Ye bwe tunaamusiba ne tujjawo ekyo ekyakolebwa ne kivaawo nti omwana teyafuna lubuto, simanya terwavaamu ne kivaawo oba mu bantu ne tukijjamu. Naye byonna tubikola n'ebyokwekaza twekazizza. Naye kambuuze, wala tukutte mwami Lwemba ne tumusiba nga tumusibira oyo muganda waffe kyemugamba akyali under age, awezezza emyaka 18 agiyisa namu. Kati tunagenda mu poliisi ono tubagambe ki? Kyo kituufu lwakwekaza naye kitegeeza ensobi tetugikwata nti tugiwa mwami wange yekka, n'oyo omwana tunogimuwa ye okwagala bbanga kyogamba bitakimanyi kyaga takimanyi nti eyo yabadde ali mukukola nsobi. Yadde akimanyi muntu mukulu era kyebadde akola yali akimanyi bulungi nnyo kyakola, ng'akimanyi nti ekiva mu kwagala omusajja kufuna lubuto. Ate nakyo yakitegeera bulungi nti omusajja gw'ayagala bba wa muganda we. Lwaki ekyo teyasobola kukyogera? Najja n'atugamba nti mumanyi sisita bba wa nkwana, lwaki teyakyogera? Naye waba yasirika n'aguma n'afuna n'olubuto n'atayogera. Kati otusiba omwami wange olw'ogwo omuguya gwammwe lwakwekaza. Ako akantu kasusa emyaka 18. Katukwate omusajja tumusibe. Nina n'ekintu ekirala kye neefumiitirizaamu nga ndi mu kisenge akawungeezi. Kyekiriwo ate ba? Okusinziira eggulo omwami Luwemba ebigambo yayogedde. We nayingidde mu buliri bwange ne neefumiitiriza. Jjajja gwe atugamba wabeerangawo ensonga yonna nga tonnasalawo, sooka weebake ofumiitirize. Nange kyekintu kye nakoze. Ne neefumiitiriza bulungi mu bigambo omusajja bye yayogedde ng'atudde wano. Naye alina ekigambo ekimu kye yayogedde. N'agamba simanya obuvunaanyizibwa nabwewa. Nkajjukidde akantu ako jjajja, okajjukidde ng'akoogera? Nkajjukidde. Ne ndowooza ebintu bingi. Ne ŋŋamba omusajja ono okukola ekintu kino teyamala gakikola bukozi. Yalina ensonga ezimuli emabega lwaki yakola ekintu ekyo. Wabula nga yakijja mu mbeera ffe gye twamusindiikiriza. Kubanga jjajja nammwe mulabeemu. Mu maka gano agamwami Lwemba. Ffe nga sayidi yange, mmwe mwenna mwenna sayidi yange nga nze omukazi. Mwenna weemuli mu maka ge. Mutudde, mulya, munywa, abajjanja tabeeganyangako. Kituufu nsonga yonna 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 yonna. Kyokka ate n'otunula. Buli kimu tukifuna mu budde. Ku sayidi y'omusajja ekyamazima tewaliwo muntu n'omu. Bonna bonna twabasindiikiriza, twabagoba, twabalemesa amaka gano buli kadde kubasojja, kubalumaaluma, ate sisita ggwe bino byonna byonna ggwe kano aluzaala gwavuddeko amaka gange okukyankala n'okubeera bwe gatyo, gwavuddeko Minisita Luwemba okukola bino byonna byonna bye yakola. Kubanga buli muganda w'omusajja yajjanga wano wamusojjasojja. Ne weerabira nti naawe wajja buzzi n'omusojja n'omulemesa okubeera wano nakwate kubo n'agenda. N'omulala era n'okola ekintu kye kimu bwe kityo bonna ng'obasojja ne bagenda. Kati kitegeeza omusajja alabika we yatula n'atula n'asalawo okukola kintu kino n'ayagala okuneesasuza. Naye kati nze olowooza baba nze ebyo nalina nabikolanga nga mmanyi nti bijja tutuusa ekiseera bitwefuulire. Nze nali simanyi nti no bijja tutuusa ekiseera bibeere nga biri bwe biti. Sikyalina bigambo. Naye nange bwe nzira emabega ne ntunuulira, sooka oleke omwami Luwemba tusiba wa bwereere. Oli omwana muto yamukwata bukwasi. Kantu kakulu Singa yamukwata yalizadduka n'agamba lwakwekaza jjajja twekaliza alina musa- twekaliza bwekaliza mu musajja. Naye muleme kwekaza, wabula tunoonye bagezi tuzza tutya omwami waffe omutima gwe ne gukkakkana. Nze kuba sigenda kuva wano, sirina gyendaga. Tetusobola kumuddamu ne tumwegayirira n'addamu n'atuwa kyansi endala ne tumukkiriza n'aleeta baganda be bonna ne tuddamu ne tubeeramukko wano nabo. Tosiwala, ekyo wandisoose okukola luli mu kusooka, ate okikola kati mu luvannyuma. Lwaki tewakirowoozaako mu kaseera kale? Lwaki tewakikola mu kaseera kale n'ogamba nti side y'omusajja fine weeri, naffe weetuli, katubakwate bulungi tubalabirire naffe tusobole okubeerawo? Tewabiraba, kubanga nandigambye gwe muto wange, naye ate gwe mukulu wange, gwe wandiŋŋambye sisa tukole kino nakino nakino, naye byonna tewabiraba. Kati nga wetandimwanga, mbadde mbasaba, jjajja, mbadde nsaba mukwateemu ebintu byonna mbazaayo mu kyalo nsobole okwetereza n'omwami wange. Biro byonna byonna, buno obumolumu bwe bulimu nsobole obukwasaganya byonna byonna ebisigadde, oba buyambi oba kyetaagisa ki kyonna, ndi lwedde okibawera mu kyalo, naye nga temuli, nsobole okwetereza. Era togamba kati mukwate ekkubo, mutegeke ebintu byammwe, muddeyo mu kyalo. Naye kati baaba otusindika mu kyalo, tudde mu kyalo kati olwo ekisulo kyaffe kitubadde tumanyidde? Naye ekisulo kyembadde mumanyidde nga bw'otasobola kimanyira mu ntandikwa, mba munyamba mukwate kuba mbazayo mu kyalo. Jjajja, kalumira ntegeka ebintu ebyo byonna, mpita agenda obatwala, ekyetagisa nga kyonna kya ssente, ndi ready. Obuzibu bwava kwono. Byonna ngenda biba. Nze siina gyendaga. Sijja kubasobola. Siina gye ŋŋenda. Kaweddemu dda. Mwana wange Aneti, kati bwe wabadde eyo teweerowoozezaamu kudda mu kigambo kiri kyewadde olunaku lwajjo, era wakiremeddeko, wasigadde okyakisibiddeko, tudde mu kyalo? Mwana wange, nga mpulira nze kinzitooweredde nnyo? Jjajja, tokuze olina ebigambo byotugamba era byotubuulirira. Watugamba wabeerangawo ensonga yonna eze mu bulamu bwaffe, twebakanga ne tubaka kyabugazi, ne tulowooza, ne twefumiitiriza, sinakindi ne tukowola Mama Mariya. Nange kyenakola era kyenakoze, nebase mu buliri ne nerowooza, ne neefumiitiriza, nensoma sappule, nensoma noveena, byonna nembikola, naye nasazeewo mukwate kkubo mu bulungi, muddeyo mu kyalo. Kyonna kyonna ekyetaagisa okulaba nga muli bulungi, ebyo bya ddwaliro oba kiki, nja bikola era nja bibaweereza nga muli mu kyalo. Naye ate ekyo kye munansaba nga amazima tekiri mu busobozi bwange, nga sisobola kukikola, nga sirina sente zikikola, ekyo sijja kukikola. Nze mbadde nteesa, tosobola tuyitira ku mulamu ne tuddamu ne tumwetondera? Tomanya, osanga ayinza okuddamu n'atukkiriza ne tubeera wano. Naye banaye, saba nkuyitire bba wange ajje musobole okwogera naye, osanga asobola obakkiriza okubeera naye. Ye baaba. Lwaki luli temwabyogeranga? Lwaki temwaterawo mbeera esobola kubakkiriza kubeera wano? Ya singa mpita omwami wange, Najja ne mwetonda nga bwe mwagala okwetonda, era ne mumubuulira nga bwe mwagala kwegamba okumwetondera mu maaso gammwe, Ye baaba. Nakkiriza n'awulira okwetonda kwammwe, n'abasonyiwa, n'abakkiriza ne mutandika okubeera wano, n'ogenda onjagalira omusajja. Baaba, nze sisobola kwagala bbaawo. Eh, nga lwaki tosobola? Oli okumwagala yamalamu wa kaadi. Baaba, nze Kubanga ogenda kutandika okubeera naye. Baaba, sisobola kwagala bbaawo. Naye gwe kati ki ekyakwagaza bba wa munno? Wabula baba Aida, munveeko, mundeke. Ngenge. Nga mwakanda etaano mwaŋŋamba omusajja mulungi, alina empisa ennungi, simanyi mukkakkamu. Nange nankwala nenzikiriza nga bwe mwagamba alina empisa ennungi. Yampanga ssente nga mpa buli kyenjagala, Ate nga nfaako. Ngera bwe mwagamba nti alina empisa ennungi. Omuwulira byayogera. Ne kantu gwe owulira bulungi byonna, wewulira bulungi byonna by'oyogera. Leeta omuggo mukube. Are you out of your minds? Mumukube. Ngamba gwe kale. Gwe bagamba osalawo Naye kati- kumwatwala musajja wa munno. Ebyembi bisekerwa naye kati jjajja ogamba bankube. Mbadde nga sikuwa ku ssente zampa. Nze nga nzimanyi ssente zompa zijja Mbadde woli. sikuwanga ku ssente. Anti nga nzimanyi bw'ozireeta n'oŋŋamba nti nzijje wa gundi. Jjajja obadde omanyi oyo omwana nti ayagala bba wange ebbanga lyonna. Abadde akimanyi. Naye ng'okisirikidde tolina na ky'ofaayo wadde okwogera. Sikimanyi, mbadde sikimanyiiko wadde akatono kuba bw'aleeta ssente tagamba nti gundi Jjajja aleeta. teweegaana obadde okimanyi kuba ssente bwebadde muzirya babi. Nedda. Nedda ekyo mukimpaayiriza. Mumala nga mukinkyenge. Nga kiki bakuwayiriza? Nedda. Kiki bakuwayiriza? Oyo yennyini yamanyi. Nze mbadde simanyi ssente gy'azijja. Eh. Mbadde nkimanyi omwana engeri gy'ali muhuulidde. Mbadde manyi akola muhuulidde, abaana bakola obuli mulimu. Waleeta 1000 n'alumba, n'aleeta 2 n'azimba. Kaakati olwo ne mmanya nti abadde azijja w'oli. N'aleeta 1000 n'alukuwa. Kati gwe tunuulira emyaka gy'oyo omwana. Akola. Wano akola ddi jjajja omwana gwe tusibira wano ewaka? Akola ddi? Abaana bakola. Akola ddi jjajja? Okuggyako obutalya na buvunaanyizibwa kulaba mwana nti oyo mwana muto. Nze mbeera wange eri simanyi mwe mubeera naye kaakati. Jjajja, kitegeeza buli kintu kyonna kyonna omwana oyo emyaka gy'asobola kukola wa? Yes, bakola abaana. Jjajja omwana asiba wano mu nnyumba, akola wa abeera wano ewaka? Ndi mukazi mukadde naye nakolako nga ndi muto kyokka ate nga maama Oyo tamanyi. owekisa maama. Mubadde Yes. mubiri mu babiri. Nankola. No, ekyoli sikimanyi. Kati mubinzije. Sikimanyi kubanga n'amanya ku ssente z'abadde apa tekubadde mannya g'oli. Ate nno jjajja ne ze yasembyeyo okumpa ze nakuwadde Hey! okumanya yazimpadde. Zino. Ssente za kibi. Tu, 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 kwata ssente za mukwata, kwata, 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 kwata. Nze mbadde mmanyi nti ozijja wa mulamu wange. Kasita obadde ng'oli. Mbadde nze naye ffenna tubadde tuzirya ffenna. Bwe tuti wano. Era bwe muba kukola ffenna kibadde kituzingiramu kuba nammwe mubadde muzirya. Nga okujja kaakati bannange, mmwe abaana abawala ababiri mwakolamu ensobi. Etya jjajja? Okuddira abaganda b'omusajja ne mubakabasanya. Badde ndiwulira mwabyogedde wano tibadde ganda be babadde bajja nga temubaganye kumalawo olunaku, temubaganye kumalawo kadde, nga mubacocca, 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 mubafudde abapakasi bye baagala mmwe weemuli naye temusobola kukola wabula mulagira bali baabakola. Naye nga abaana baganda b'omwami balina okukola nga mmwe weemuli, ono nga waali. Tubadde bakozi ba- Jjajja. Wangi maama. Oyo yekanaaluzaawa buli kintu kyonna. Buli muganda wa musajja abadde nga ajja wano, abadde nga amuyisa bubi. Ono. Abadde nga amuvuma n'amulangira ekyawa n'ekyawa. Nga tafuddeyo na kumanya nti baye mukulu wange yalina okumbulira ki kye nnyina okukola. Wabula nga yabavuma. Kaakati nga bw'owulira gwe n'ogamba otya? Jjajja, era sikyali kati mu kkooti, sikyalina kye njagala na kumanya. Mpulira sikyalina na kye njagala kuwuliza. Munnyambe mukole ekintu kimu mu buwombeefu obw'amaanyi. Kambabuulire nno, kambabuulire kino. Ebyo mmwe mwabireeta. Singa mwaleka abaana abato bali ne babeerawo baganda b'omwana, osanga omwana ono yalibadde ayagala kuwamba. Baalibadde kaki nga nabo beewogomye wano? Oh. Nnyabo. Kawulire bwe kavevenga. Ovevenga nakusirikiridde dda, naye toyogera bigambo binjako wayo. Mwana yajja. Jjajja, nnyamba kwata bazzukulu bo. Mukwate kuba mudde mu kyalo. Abange muyitewo. Munviire. Kati gwe nnyabo, teeka wano essimu yange. Nnawe baba, essimu azitugindekere, otugobye tugenda mu kyalo, essimu gindekere. Ovevenga. Gwe neekuumye. Naye kati gwe baba otugaba kudda mu kyalo, jjajja wuno talina ssimu. Baba Aida akola, nze ngenda kweyanga ku ki research work. Nnyabo, nakusiriikiridde dda. Neekuumye, neegasegasse, obusungu bwange bwonna ne mbusiriikirira, neekuuma mu mbeera yonna. Naawe ebigambo obwedda by'oyogera obiwulira. Obwedda osimba amannya, osimba amannya, ate munnange yankwana ampa ssente mwe mwamwogera. Nenkusirikira nenkuda. Naye tekitegeeza nti mbadde sobola kukusitula oba sobola kukusitula. Kuba nsobola okukuttira mu maka gange wano. Naye nkuleese olw'okuba oli katooka. Naye ate tokkiriza kyenkulekedde aye naawe kukikozesa nga like oba nkugambe ki simanyi nakumanya. Kyoba omanya nti nkulese lwakuba oli kalwadde nti akabuto kako kavuddemu. Kwe kwekuuma, kwe kwegattagatta. Kati nkusaba kimu. Ebyo by'oyagala okusoma, by'oyagala okukola byonna byonna byonna, kitegeeza obadde ku ssimu eyo gy'okozesa obadde tomanyi mugaso gwayo, obadde osomerako bba wange. Kati nkusaba n'obuwombeefu, mpa essimu yange ogende nga bwe wajja. Teeka wano. Saagala kuntuuka ku linnya lya kika. Kati nnyabo, mbeegayirira nga sinakwegayirira balala banna. Gwe aba asooka okukwatamu buli k'owulira akako, nzikiriza katwale kuba nandika kuggyeeko. Wabula buli ky'owulira ky'oyagala mu nnyumba muno kitwale. Ofulume onviire. Jjajja, mwegattegatte mufulume munviire nsobole okwetereza ne bba wange, nsobole okuddaabiriza amaka gange. Baba nze mbadde sinategeka bintu byange. Tonabitegeka? Ngenda bikutegekera. Oba binakusanga ekisulo kaweddemu dda. Byonna bye mwagala oba temusobola nze nja bibasangayo ewaka naye munviire. Baba ekisulo. Nkugambye saagala kuntuuka ku linnya lya kika. Mukwate ekkubo munviire mu buntu bulamu. Ne bwekigaana nja batula nga temulina kantu naaka naaka gwate gwe kano towulidde baba kyayogedde situka tugende kono byona yona ndaba kekabireeta nobireeta okwagala bba wa munne wako situka mangu tugende nze nabikuleeta tambula yitawo jajja nawe wekuŋŋaanye ekuŋŋaanye tugende. Abange aweddemu. Naye husband wanswaza nnyo, wanswaza mu famire yange yonna, wanswaza mu booluganda lwange bonna, ddala n'otuuka okwagala muto waffe mu bakyala bonna bonna gwe n'otula naye. Nsonyiwa, nsonyiwa mukwano. N'oyagala kato kaffe. Abala mukwano, nsaba kunsonyiwa, nsaba kunsonyiwa. Ekituufu nga bw'ogambye weetunuulidde ggwe wekka. Si kwetunuulira nzekka, naye njagala weefumiitirizeemu. Kubanga lwaki nkugamba nti weerowoozezaako wekka? Kakati ekyo ky'oŋŋamba tomanyi buswavu bw'olina mu famire yo, ate ggwe tomanyi buswavu nange bwelina mu famire yange. Mbadde oba nfuuse kiki onaakulabanga ki sajjasajja oli kitya tayinze lunaku kwegaana lwo olwasinga okunyiga kato kange kano mulamuwo kano kato kange fade najano angambye naye gwe baba tutegeera ndowooza oba bakuliisa simanyi buno buki simanyi bugala nempulira nga kwega nzenna ntyoboolwa mu famire yange. Gwe otunula wamaka go olabamu oliisa bali bebagejulukuse. Kati ssebo olw'okuba oliisa famire yange gwe n'osalawo mu kintu kyonna oyagalemu muto wange, kale wandikoze ekintu ekirala kyonna, wandiyagadde abawala abalala, wandiyagadde abakazi bangi nandikigumidde naye nga musajja wange munnange osanga nyina oba kisitatuukiriza, naye muto wange kale oba kale mukulu wange gwoza. Kati obudde buno kiki ekiri ku kyalo gye nzaawo? Abantu bagenda kitwala batya? Bagega bba wange yatuuka okulaga obutonde bwonna n'abulaga omwana, yatuuka amaka gonna gonna. Nsaba kunsonyiwa mukwano, teleera, nsaba kunsonyiwa, nsaba kunsonyiwa, naye amazima amatuufu ekyo nakikola mu bugenderevu. What? Ye nakikola mu bugenderevu kuba nalimba enyiddwa, Nali mbenyiddwa nga munkaluubiriza nga simanyi naye mwali munkaluubiriza nga mbenyiddwa ne nnoonya ekyokukola nga sikiraba nanoonya ne nga nkole ki nga ndi mu mbeera bwe ga sibitegeera bale nawasa gwe naye nga ninga ng'eyawasa famire yammwe yonna yonna. Bannange nze teri lunaku lwasinga kummalako byewungula mukwano kankubuulire lwe twali awo noleeta kano akaana simanyi oba kaali kasenga simanyi wakojja simanyi biki simanyi bale lunaku lwo nali navaako nali mpulira birala nnyo eh, nensooka nnoonya kiki kyemba nkola ne ŋŋamba abantu bano ddala mu butuufu nkale mbagobe naye ate nga gwe mukwano nkwagala ne mmanya nti bwe nteekawo olutalo ngoba abantu bano ojja kunnyiigiriramu naawe ate okole ki onobe wandingambye ngamba house plant saagala bantu ba famire yo ekyo nandikiwulidde era nandikitegedde nandigambye bange fine tayagala bantu bange kambaleke baddewa naye ate n'obalekawo ate n'otuuka otutuuka mu mbeera ekutuusa ku ekyo kiki engeri gye nze mbadde nkulaba engeri gy'obadde oyagalamu abantu simanyi ono jjajjaawo simanyi ono biki simanyi tannakola kano jjajjange ennaku ziweddeyo simanyi ono ate aida simanyi abadde biki nga bwe nkugamba nti nno abantu bo sibaagala kuba akyogera nga lunywe nga naawe kenyini oza nange mba noba simanyi nange mba nzira naawe jjajjaawo ah, kwegamba ekintu nekinkaluubiriza nekikwega nembeera nga gwe kyogamba mu bintu byonna bye walowoozaako mu bye walowooza mu bwongo obwo mu ntegeerayo n'osalawo kukola kintu ekyo n'osalawo kwagala muto wange eh? wandiyagadde abantu abalala musajja gwe nsonyiwa naye nanoonya kye nnyinza okukola gwobeegobere mukwano era mu bintu byonna n'osalawo oyagale sisita wange ate kati weebali weebali kagamba ekyo wasalawo okukola kwegamba nsobola nze okugenyinyini okubeegobera nze nkubugulire mukwano nali nkaluubiriddwa ekyamazima nali nkaluubiriddwa nga nenyiiddwa ng'abantu bombakooye nenoonya nanoonya muli mu mutwe nkole ki abantu batudde nze abantu bange bonna obagobye kyokka nkwagala kati nga ŋŋamba bwe nkugamba kijja ojja kunoba naawe ojja nenoonya ekyamazima ekyo kyekyanzijira mu mutwe gwange kyekyanzijira nange kyanzijira bugizi bwe kityo ne ŋŋamba kankole kino ate kati weebali wange tebaliiwo naye ekyo kyekyakujjirayo eh. Okyaddamu okubaleeta? Sisobola. Amazima ga Katonda mu ggulu. Mu bulamu bwange siriddamu kuleeta kintu kiyitibwa nganda zange wange. Kuba mpulira bantuuse bantuuka bandi wano mu bulamu bwange mpulira nabenyiwa bansi na bonna. Saagala kiyitibwa muntu. Saagala newe kaba kaala newe kaba kaswera nga kava waffe mpulira sikyakeetaaga. Njagala n'embeera mu bulamu bwange bwange. Oli waba atuuse ku nsi erigamba nti ali mu bwetaavu, awulira alemereddwa ensi ng'awulira afa, ndi muyambira gy'ali. Kale ekyo ate nakyo si kuyamba kuno okunene wabula ako ke mba nsobodde akatono ke nsobola omukwatira ne muwa. Bwe kaba takaagala akake. Tulaba nti jjajja wange maama wange gwe yatulekera okulabirira. Naye newankubadde jjajja kuba waba teyasobola kugamba muwala we nti toyagala nga bba wa muganda we naye abeere mu kyalo gye nja okumujjanjabira sikyayagala nganda zange babeere eyo mu kyalo beerabirira. Ah! Basajja banange agomba wadde gaabwo agomba wadde gaabwo basajja bannange mwenna gwe kasita olabanga mukyala wo ng'ajjuzza famire ye ewakaawo nga yejjuddewo naye nga tolina kyogenda bakola si mweka n'abalina famire ne bwoba gwe muvubuka ng'olina ka girlfriend ko naye nga tekatakusombera bukwano bwako buli kaseera bubeerawo weekend we bumalira simanyi buzze ku weekend vibe we buli bugifunira wuwo bwe bujja bukuliira enkoko zo bukuliira ebintu byo bwe bujja buba bulya. Bulya kyembumanyiiko bujja bungi. Teweekaluubirizanga, toyombanga na girlfriend wo oba gwe omwami ng'oli mu maka go naye nga famire ya mukyala wo yejjudde, toyomba nabo. Gano mbawa gabuwa basajja bannange. Kati njogera na basajja bannange, soogera naawe. Gwe kola ekintu eki kwana kaaka kwabo, ate bwe kubaako ekibi kyoba okwana, tukwana kalungi, kibi kyoba okwana. Kale kyoba akwana muganda wange. Akato kyakuluma. Kati weebali bona bajja kutabuka bokka na bokka, bokka na bokka, nga si ggwe towina gwogobye, tasobola bazza, batabuka bokka na bokka. Kuba omukwano kintu kirala, ebirala byonna bigabanwa, naye teri mukyala oba teri muntu agabana mukwano gwe na muntu mulala. Bajja tabuka bokka na bokka nga bagenda. Naye mukwano, nzonyiwa mu mazima, ekintu nange kyali kinsukiriddeko, ate nga naawe kikuyamba, fenna kituyamba. Tekinyamba. Nedda. Famire yange Labayo. okubeerawo kwayo wano lyeri essanyu lyange, libadde essanyu lyange. Nedda mukwano, kati labayo nga bwe twalinga nga tukyali mu nju, kati tuli mu aba babiri, nga tunyumirwa enju yaffe, nga tunyumirwa amaka gaffe, nga ne bwe tusalawo tusiibe bute, tusiiba bute, bwe tutambula, bwe tudde mu nju yaffe. Naye kakati oba tokyasobola, kati kankubuulire mukwano, ne outings obadde okyandaba nga nkwe mutwalako out. Kati bwe nalowoozanga tugende out, oba okyalowooza ekyokutwala out, ogenda olaba, "Ah, ono ani aida muganda we yasooka." Genda mulaba, "Hey, mula tuddako ayo ndujje mutwala, tugenda kubaayo babiri, tunyumirwa byaffe." Aida asembedde. Oba okyali awo, oba ogamba, "Hey, kakati kale tugenda kugenda jjajja." Nga baagala gendako naawe awo. Anti jjajja azze, amagulu anti leero mutabani abadde ategese obusente bwo, amagulu gamu. Oba okyali awo, ate akaana kano kaakano newenyiwa nogaa kiki? Nga lwaki toyogera? Agedda kati bwe twagenda out, era ogwe gwe mulundi ogwasembayo okutambula naye, nawe tukyanyumirwa jjajja, "Mutabani omwami ate banne obudde yetabulaba nti buzibye." Mukama Katonda, nze nkyanyumirwa, nkyagala okuba naye gye tuli. Mutabani alimba omwami, muge mugambe obudde oba okyanyumirwa, ogenda olaba nga Aida azze. Naawe. Kati olaba aliwo akafo kano akamukwano gange we nali twali twagala okugenda last Christmas, nga njagala tugende, teri kufumba, teri Tewantwala kukola. Christmas, wandeka Yes, ndowooza ojjukidde nga njagala tugende, teri kufumba, tusharinge moment, tubeere awo. Bannange, ngenda otuuka bwe nti, be papa ngenda okutwala njajjawo, namusanga, "Mutabani, nze ate kaakati mwami, nze ate katolololo naagira mbadde njagala, ate simanyi waliwo ono omwana wa gundi we yazi pale." Nempulira nga afa obusungu, neŋŋamba, "Ki kino? Eh, ki kino? Nzetegese lunaku lwange kwenjoyingako namukya nembisazaamu. Obadde okyandaba nti oba nzunga nti tugendako kati kati tuyenjoyi."